Era bafunye obuzibu bungi, oluusi emmotoka zibatomera, bali awo enkuba bwetonnya babonaabona. Naye kaakati tumaze obazimbira akatale bwe bagenda okudda, kagenda kubeeramu abantu 1300, abantu 1300. Akatale kano gavumenti yetuwadde ssente ezikakola. Bannabyabufuzi njagala okubategeeza nti emirimu gyonna gye tukola gya Bannayuganda bonna, tegiriimu kyekubiira nti oba tukoledde bakibiina bwe kiti oba bwe kiti. Tukolera abantu bonna, era bwe baba balabye development mu kitundu kyabwe, tubasaba bagiwagire buwagizi omusinga okutulwanyisa obulwanyisa. Kati enkuba eno etuuse ku nguudo zaffe ezimu already ezibadde enkadde, Kati nezireetamu ebinnya bingi, ate nga mu budde obw'enkuba kizibu nnyo okutandika okuziddaabiriza, kubanga material yenna gwe tuteekawo aba tannagumirawo, ate enkuba ng'ejjanga emutwala. So kitukostinga kinene nnyo era kyonoona ensimbi z'omuwi w'omusolo, naye nga tulina emergency plan yaffe ey'okuziddaabiriza.